معرفة أحوال الموتى عند خروج الروح وما بعد ذلك ومكرز وكرز ebibeerawo mu mbeera z'abantu bwe babeera nga emyoyo givaamu n'ebyo ebibeerawo oluvannyuma lw'okuziikibwa kw'omuntu. Embeera eyo esinga okubeerawo abantu ng'emyoyo givaamu n'oluvannyuma lwa kaburi okuteekebwamu abaddu oba kubuura okuba nti zigenzeemu bannyinizo wakadhalika n'ebibeeramu n'okuzuukira minal umuuri lghaibiya byemu ku bintu ebyekwese ebikakatako buli mukkiriza yenna okubeera ng'abikakasa nga Allah subhanahu wataala bwe yabyogera era ebikakatako mu kisiraamu yenna okubeera ng'abikakasa ng'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bwe yabyogera bwe bibeera wa min dhalikum n'ebimu ku ebyo bitugenda okulaba olwaleero y'embeera y'abantu gye babeeramu ng'emyoyo givaamu n'oluvannyuma lw'okuteekebwa mu ntaana zaabwe ng'era hadithi empanvu alladhi akhrajahu al-imam ahmad fi musnadihi nga imam ahmad yeyagifulumya mu kitabo kye kyebayitya al-musnad وقال عنه القرطبي في التذكرة أنه حديث صحيح إمام القرطبي نغم حديث ينتوف وغيره من العلماء باج صحح حديث أن ينولا إمبرا يوم انتو جابر مونغو مويو غفام وهو حديث البراء من آزب حديث يا براء بن آزب حديث إمبامبو أن يميا إبي بيبيراو ng'omwoyo gw'omuntu guvaamu n'oluvannyuma lw'okuziikibwa hadithi eyo tugenda okusoma olwaleero kubanga embeera eyo eri mu bintu ebyekwese by'otosobola kulaba n'amaaso g'omulamu okugyako y'omufu embeera eyo bwe yafa embeera eyo emutuukako nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yajja aginyonyola bara ibuni azibi radiyallahu anhu agamba mu hadithi eyo خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم توافرما للنبي صلى الله عليه وسلم في جنازة رجل اشقامو جنازة رجل اشقامو جنازة ابا من يبولي من الورب باتر قام انت باشي ويرلا وكسين ذلك مناسبة قواتو وجاكسين انا بامو بقام با جنازة بجيم بجتدكو فتحة awalwo singane nga bataddeko kasra bagambe jinazatu amaye bagambe ekireeta empeerera eyo enkwatagana y'ekintu kyebaba bategeeza ki kye bategeeza nti bwe baba boogera ku akasitula ke basituliddemu omuntu maite ge batwala okuziika bateekako kasra ne bagiyita jinaaza olw'okuba nga ke kabeera wansi n'empeerezo ne bagiteeka wansi bagweta munasaba mulimi warabu waamma bwe baba bategeeza mayiti omufu ali munda mwako kanashi bateekako fatha olw'okuba omufu abeera waggulu ne bagamba janaaza janaazatu ithan eyo empeerera yabannanyini kumanya mu lulimi oluwarabu batera okukyusakyusa empeerezi ya jimu amu ne bateekako kasira baba bategeeza jinaaza akasitula omufu mwe bamutwalira sawaun mwali obataliimu naye kasira bateekako kasira babategeeza waamma bwe bateekako fatha ne bagala janaazatu baba bategeeza omuntu gwe basituliddemu yennyini kati agamba bara ibuni azibi radiallahu anhu twafuluma nenabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallama fi jinaazati rajulin ku jeneza y'omusajja min al ansaari eyali ava mu ba ansaari agamba nti faataina ila al qabri ne tutuuka ku ntaana bwe baali bagenda okumuziika walamma yulhad enyukuta walamma mu lulimi olwarabu bannahwu bagamba
ebetegeeza ekintu nti tekinnaba kubeerawo naye nga karibu lwukuu kinaatera okubeerawo. Oli bw'akozesa walamma abategeeza tekinnabaawo naye nga kigenda kutuuka. Nga bw'olaba Allah subhanahu wataala mu Qur'ani yagikozesa abasajja bannamalungu baba mu kyalo ne bajja wali nabbi Muhammadi sallallahu alaihi wasallama ne bayingira obusiraamu. Kati bo lwayingira obusiraamu ne balowooza nti n'obukkiriza babutuuseeko amangu ago. Oluyingira obusiraamu n'eddaali obukkiriza oba omaze okulifuna ne bagamba nabbi tuli bakkiriza. Allah n'abaddamu qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhuli al iman fi qulubikum. Bannamalungu bajja wali nabbi ne bagamba tulina iman fi imani etutta etutirikako ng'omubisi gw'enjuki. Tuli banna imani ba imani kali. Allah naga please temunaba mugambe tusiramuse naye temunaba obukiza walamma nakozesa walamma walamma yadkhuli al iman fi qulubikum obukiza tebunaba kuyingira mu mitima gyammwe bimaana naye buli kumpi bunatera. Kati barau ye walamma yakozesa eno yagamba twagenda ne nabbi kukabuli awali wagenda okuzikibwa omusajja abamba answari naye walamma yulhad nga lahadi tebannagiteekawo lahadi ye kekano kebateeka eno kebasembya ku kisenge ekyakabuli era ako mu busiraamu kasimwa kakkirizibwa okusimwa mu nsimwa ssatu. Ensimwa esooka basobola okukasima ku kisenge kwennyini ne kakka wansi nga abasinga gye bakozesa ku saidi ya qibla maiti gye yabegenda okwolekera ku kisenge awo ne bakasima ne kakka wansi kebayita lahad. Eyo ensima esooka. Oba ensima eyokubiri basobola okukasima wakati mu kaburi nga bw'olaba emmeeza eno ne bakasima wakati wano wennyini mu kaburi kikkirizibwa okukasima wakati awo. Oba ensima eyokusatu basobola okukasima eri kaburi gyesemba bimaana ne bwe tuba tusazeewo okuziika abantu basatu mu ntaana emu tukkirizibwa obaziika bwe tutyo. Omu n'abeera mu lahadi eri eno, omulala n'abeera mu lahadi ya wakati, omulala n'abeera mu eri esembayo naye nga bonna bwe tumala okubateekayo tuteekako ekibikkawo nga tetunnaba kuyiwako ttaka. Era nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yafa basahaba baafunamu okubaganya ebirowoozo nga tebannaba kumuziika tumusimire kaluwa tumusimire kano akeeno mu maaso oba aka wakati akasinga okumanyika ku Bayudaaya nti be baasinga okukakozesa. Kati baali bakyakubaganyamu ebirowoozo nabbi bamusimire kaluwa akeeno ku kisenge mu maaso oba aka wakati Allah subhanahu wa ta'ala n'abaleetera omusajja yali amanyikiddwa ku mulembe gwa nabbi sallallahu alaihi wasallama okusima lahadi eno eyesayidi eri eyasooka okutuuka ne bagamba nti okwo kubadde kulamula kwa Allah gye tuli okuggyawo ekigoye wezinge n'olwekyo ono yabaasima ne bamusimira akako ku kisenge ku sayidi ebeerako qibla era kiri sunna okubeera nti tuteekako amatafaali naddala nga simooke bwe tuba tusobodde nga maiti tumaze okugiteekayo tuteekako amatafaali ago nga simooke ne tugapangako nga tetunnaba kuyiwa ttaka. Era kyobalaba mu nsima ya kaburi entuufu eya mu nsima ya kaburi ennungi ettaka baliyiwa sayidi eyo yennyini eriko lahadi bimaana bwe baba baziika ettaka eryo basooka kuliyiwa nga balikuba wali mu paati esigaddewo eteriimu maiti ligenda otuuka waggulu okukwatagana ne lahadi n'amatafaali ge bataddeko nga tekisobola kugwamu. Wamma bwe mugiteeka sayidi eri ate maiti ne mugiteeka eno abantu batandika okukuba ettaka ligweno ku maiti bila shakka lahadi egwamu byonna bye bamutaddewo oba ebiti bigwamu. Kyova olaba min hikam mwezimu ku makubo n'engeri z'okusimamu kaburi ennungi nti ettaka baliteeka sayidi eno eriko lahadi
maiti jagenda kutunula bazika basoka kuzika ngali gweri mukiri kipate kitalimu maiti ne kiretere ntana okubera ngategwam era lahde yobesimidwa shirungi nyo kujitereza omuntu ne tukakasanti ajam ngatiba mukakati sembu bukakati si wadde okumunyiga era lumu nabbi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajja nasinga na basahaba ngabazika ne bali batekayo omusajja na nagana okujayo kati baba bagezaho kumunyigayo na binabagama mujeyo ne bamujayo na bagamba muddemu mujisime bulungi egaziwe la hadiye bagisima ne egaziwa nabbi sallallahu alaihi wasallam na bagamba uru bamuzeyo na bagamba nti ekyo kyetukoze kubadde kulongosa eri oyo muganda waffe إن الله يحب العبد إذا عمل عملا أن يتقنه الله يقول أن يومدوا أباكو زوملي مقولنا أبو كازي أبو رونغو سيبرونجي نولوش سيكندر وطبادي ترونغو سيري مغاندف سيشيرونجي كمفوكو مكاكاتي كايبو كاكاتسي نغابانتو أبامو أباتمانيو كسيما اللحدي اللحدي يو حقيقة باسو بلو جيسيما نكاو سيوانسي نغيسيو سيوانسي أوبا أكو جيسيما نغيينجي دامشيسيينجي okujisima nge ingira buyingiza mu kisenge munda kikirizibwa basima gabajiyingiza mu kisenge side ye ya kibla gabasima badda munda we bati bongera munda ne bamutekayo we bati then ne bazibikira awasigadde idan echo barra ibn azib shariyani myako agamba twagenda ne nabbi sallallahu alaihi wasallam kuzika omusajja yali afudde mba answari ne twatuka kuntana wakaburi walamma yulhad ngatenda bakutekebwa mu lahadi eyo agama ntifajala sa rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabishi yakola natula au twali ubali basima nabibu yatukawo natula alaihi salatu wassalam aganti wajalasna hawlahu nafene tutula okumwetolola echo kira ganti kikirizibwa okutula we basime ntana tukiziwa okutula wakana wakaana ala ruusina tayr ninga fennako mitweja fe kulingo kuliko obunyonyi amakulu nga buli omutayagala kwenyenya nga buli omukakkamu nga buli omwasise akakkanyize eddoboozi ekyo kiraga okubeera nti buli lwetuba tugenda okuziika tulina okubeera abakakkamu n'obutasitula amaloboozi n'okubeera nga tulowooza nnyo ku ssaawa muganda waffe gy'aba agenzeemu n'okubeera nga naffe tweteekateeka okulongoosa emirimu egiba gisigadde ekigendo tuyamba awo we tuba tulaze nti okufa kuno ekimu ku byewunyisa kufa osobola okuba ng'osima kaburi y'omuntu n'okugirongoosa oba n'okugiwayo ettaka naye ng'ate n'eyiyo yennyini weeri baagisimye edda ng'eyiyo weeri baamaze dda okugisima شيخ وفي عبد المحسن بمت عبد الرزاق بن عبد المحسن البدري حفظه الله تعالى بيعانيوميا يا غامبو ومكو بمسيكا بي يا منيوميزا انت باغين دو كوزيك بقيعي شيخ فو بزيكا ابافو بمدينه شيلاني ومزكتيكو النبي كسيدي يا كونو اريتش فيتو النبي يا شتاني كاو باشتا بقيع الغرقد نقول يسوق كوزيكاو باوي بميتا عثمان بن مذعون وكفولو بزيكاو نكتو سورو عليرو مكفيتو كاتي بيفي بيباك اندو بي مباقعي انتانا زبيرا ونغا سمي نبازي بي سيكو بيس كاتي شيخا نيميا اغامبو بباري بابو كوزيكا سيكاو يا نيميا اومو يالينا يه بابا مازو كوزيكا باكو ماوني بايتا كونتاني نينغا باجي سمي بلونجي oyo msajja kyavagamba nti nanyini ntane eno yesimye kubanga bagigaziyiza bulungi ne bakomawo bazika baada dhuhuri omusajja oyo yayogera ekigambo ekyo wakati wa dhuhuri ne asri ng'akomyewo okuva okuziika Allah subhanahu wataala n'amujjulula baada asri bo tebatereka nnyo bafunge ne waffe baada asri ne bamusaalira omuzikiti gwa nabbi ogwennyini ne bamutwala okumuziika ne bamuziika mu ntaana eyo yennyini gye yayogerako yennyini gye yagamba nti nanyini ntaana eno yesiimye
baba kigaziza yennyini mwe bamuzika nolwekyo okubeera ku ntaana bwe tubeera tugenda okuziika tulina okubeera bakakkamu n'obwewemu bafune okusirika ennyo nga tulowooza ku ssaawa eyo omugenzi gy'aba agenzeemu kati Barra bin Azib anyumya twatuuka awali nabbi saw sallama n'atuula naffe ne tutuula naye nga ffenna okusirika kwe twali tulina n'obukkakkamu ng'oyinza okulowooza nti buli omu waliwo akanyonyi akamuli ku mutwe nti atya okwenyeenya nti kayinza okubeera nga kabuuka nabbi sallallahu alaihi wasallama yali wafi yadihi ud yankut fi lardi nabbi yalina mukono gwe akaggo nga akasogga mu ttaka bwati awe yali atudde alaihi salatu wassalam farafa rasahu nastula omutwe gwe n'agutunuza waggulu faqala n'agamba istaidhu billahi min adhabi lqabri mwekingirize nnyo allah mumusabe abataasa ebibonerezo ebyomukabuli marratain au thalatha ekyo nabbi yakyogera emirundi ebiri oba esatu nti abange mwekingirizenga nnyo allah era mumusabe nnyo abataase ebibonerezo ebyomukabuli thumma qala bwe yamala okwogera ekigambo ekyo n'agamba inna labda almumina omuddu yenna bw'aba abadde mukkiriza idha kana fi inqitai min adduniya bw'abeera mu ssaawa ye ey'okwawukana n'obulamu buno obw'ensi wa ikbaali min al akhira n'okwolekera ate obulamu buli obw'enkomerero amakulu omuntu ku ssaawa y'okufa ng'omwoyo gugenda okuvaamu nabbi kati eyo siteepu gy'anyumya omuddu omukkiriza bw'abeera nga ayawukana n'obulamu buno obw'ensi ng'ayolekera obulamu buli obw'enkomerero bino nabbi byayogera wano buli muddu yenna kasaaba ng'agenda kufa bimutuukako oba afudde akisidenti bimutuukako kaabe ng'afudde muliro bimutuukako oba agudde mu nnyanja bimutuukako oba ekisolo kimulidde buli yenna abaagendanga okwawukana n'obulamu buno obw'ensi oba babadde bamubonerezabonereza n'afa bino nabbi byeyali anyumya bimutuukako yagamba nti nazala ilaihi malaikatun min assamaa bamalayika bakka okujja gyali nga bavudde mu ggulu so omu si babiri teyayogera muwendo gwabwe wabula yayogera mu jamu nti bamalayika bakka okujja eri omuddu oyo agenda okufa naye nga bavudde mu ggulu bidhul wujuhi ng'ebyenyi byabwe byeru nnyo kaanna wujuhahum shamsu nga balinga ebyenyi byabwe nga biringa bw'olaba okwakayakana n'okutemagana okw'enjuba maahum kafanun min akfani ljanna yagambye bajja n'essanda ezimu ku ssanda ez'omujjana wa hanuutin min hunuuti ljanna era bajja ne akawoowo obuwoowo bw'omujjana ekigambo hanuut mu lulimi olwarabu tekikozesebwa okujjako ku kawoowo akateekebwa ku mayiti kokka wamu obuwoowo obusigadde obulala tokkirizibwa mu lulimi olwarabu kubuyita linnya eryo era akawoowo ako akateekebwa ku muntu ng'amaze okufa abamanyi bagamba nti kateekebwa mu bifo nga abamu bagamba imaamu nawawi rahimahullahu ta'ala n'abamanyi abalala bagamba kateekebwa mu bifo nga amaaso ennyindo mu nkwawa oba mu matu n'ebifo ebisuubirwa nti bisobola okuvaamu olusu olubi oba okubaako kyebifulumya ebifo ebyo bibateekako akawoowo ako wakadhalika n'eppamba ateekebwa wakati w'amagulu g'amayiti bateekako akawoowo ako abalala ne bagamba wakadhalika ne mu bifo ebivunnama ng'omuddu asaala ng'ekyenyi wakadhalika ne ebibatu n'amaviivi n'ebigere bye bateekako akawoowo ako era abamanyi abali ku madhabu ga imaamu maliki rahimahullah bagamba tekikkirizibwa kuteeka kawoowo
kusanda kunguru, kusiga kungoye, wabula kumayiti kwenyini kwe tusiga. Wamu kusiga kusanda, baga ambanti, echo, bala ambanti sikitofu. Almuhimu, bamalayi kawajja, ngomuntu agenda kufa, omukiriza kwe togera kukati. Nebajja, ngabazeno esanda, ngazivude musanda z'omujjana, wakadhali kano waka wawo mubuwawo obomujjana, hatta yajilisu minhu maddal basari. Nebatula, bwebajja batula, mukifo amasoge wegako mokulaba. Bobotu nude boti, ekifo, woko mokulaba. Bamalayika ababaze webatula, erobo balaba. Era maiti, omuntu abagenda okufanya na abalaba bamalayika abungabaze. Era omu kuba sahaba, wakadhali kanomu kuba tabiina. Yali alina abantu babiri banyumya nabo nga mulwadde muyi bali bayingidde nga bagenda kumulambula n'abagamba mufulume n'agamba nti kubanga bino ebyenyi byendaba laisat biwujuhi insin wala jan si byenyi by'abantu wadde majini ne bafuluma ne batuka ku mulyango n'agamba nti tilka darul akhira نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين فقبضت روحه ميغن جوام باغندو كودا غامازي اوكسين كان الله سبحانه وتعالى غبالي او كومليانغو غبالي انغيرا واري المهم بولينا ومكيرزا وابا فامو مويو بانو بملايكا بتوغيراكو ابالابا كابابينغا باغندا كوموتا ناتشيسو وادساسي wadechi ba malaika abalala nga banonye omoyo gwe nga batudde awako maamaaso ge okutunula bwati okulaba kyeki batuzaawo abo ba malaika kubanga sibe bajjamu omoyo aba babaze sibe bajjamu omoyo baba batuddaawo nga balinda senkagale ayingirewo omukozi w'omulimu ogusembayo kati bo bajja ne batuulawo ne bamulindako amale okujja huwa malakul maut ye malaku al maut ajjamu emyoyo kati ababaze sibe bajjamu emyoyo idhan bwe batula wokoma okulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam abagamba thumma yaji malakul maut alaihi salam oluvannyuma malakul maut najja hatta yajlisa inda ra'sihi oyo yajja buterebwa wali omuntu agenda okufa natuula awali omutwe gwe fayaqul nagamba ayyatuha nafsu tayyiba wange gw'omwoyo omulungi okhruji ila maghfirati min allahi wa ridwani furuma ogende eryokusonyiwa kwa allah nokusimwa kwa allah oyimuddu omukkiriza قال النبي اغام انت فتخرج omoyo negutandika okufuruma okuva mu mubiri gwoyo omuntu kubanga omoyo gufuruma okuva mu mubiri gwo omuntu gwonna omoyo tegufuruma kuva mu kifuba nga boyinza okulowooza nti omoyo guli mu kifuba awali omutima nedda wabula ebiyongo byo byonna biinako paati ku moyo kati omoyo fatakhuruju negutandika okufuruma tasiru nabbi aga tasiru nga gutambula guvaamu kama tasiru alqatratu min as-saqa'i ngabulaba bobo kutte chupa nojiwunzi kaboti etonde yelisembayo engeri geri jali kulukuta wait ngalivam kati nomo yo nabiga nti bwe gutewe gujja gutambula ngaguvamu mu mubiri gw'omuntu ngetondo lya mazzi bwe lifuruma okuva mu kiriba bwe bakusankiba yabanga diba nga libatekamu amazzi agamba nti bwe gumala okufuluma nga gujja bwe guto faya akhudhuha malakul maut yeneze faya akhudhuha neberange egukwata fa idha akhadhaha bwe gukwata lam yad'uha fi yadihi tarfat ayn tegubanda za mukono gwayo wadolutemya lweliso tegulwisa mukono gwayo hatta ya akhudhuha fayaj'aluha fi dhalika alkafan okutuusa bali wa malaika
webagu kuata makuru wa marugu jamu na agutela wali bamalaika omudu baba ya labi wali nebagu kuata webamalugu kuata fayaji aluha fi dhalika likafani nebagu zinga nebagu teka musanda ezo zibazi zina zo okuva muguru faya akhudu ha agamba nti nebagu teka musanda ezo wa fi dhalika lhanuti edha nebagu teka ko akawowo ويخرج منها كأطيب نفحة مسك وجدت على وجه الأرض نبا فرمانا غونغا بامازو غوزينغا بغوتاديكا كاوو نبا فرمانا غونغا بامبوكا وغورو نايينغا بباغيندا بفرمانو مويو غونغا غولينغا اكاوو اكاونيو برونجي اكاشا سينزو كسانجي ومووو ولمو سيمونو اما كونغا توالي كاوو كارونجي كساويو kenkana ngo moyo ogwo akawo ke baba kutaddeko ngabagu ambusa ewa Allah subhanahu wa ta'ala agamba qala fayas'ad agamba fayas'aduna biha nibalinya nago fala yamuruna yaani biha ala mala'i min al mala'ika baba bagutwala waguru tebaina malaika yonnaje baitako malaika ichuno chitegeza nti mubanga waluwa malaika wa Allah tabaraka wa ta'ala tewali malaika yonnaje baitako malaika za Allah nga batu walumwe yugo mudo mukiriza illa kalu kujakuwa malaika wa bagamba ma hadha ruhu tayyib moyo chogo anioyo moyo chogo mulunji gumtwala mudu choyo mulunji gumtwala fayakuluna bana batu walani baddamu fulanu ibn fulani bi ahsani asma'ihi allati kanu yusammunahu biha fi dunya nibagamba twala gundi mutabani wa gundi ngabogera amanyago agasinga okubera amaruji mwaga amanya gibabadde bakuyita ku nsiku no babaga twala abdullah mutabani wa sulaiman eyo hadithi elimutambihi okubirako okwewala omuntu okukazaka amanya amabi obo okwewaza okutuma abaana bo amanya amabi kyobola nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yalabanga sahabi yennanga ayina erinnya mu manya amabi yagakyusanga wate ne kubakyala be ayina bye yakyusa amanya alayhi salatu wassalam tetukizibwa kutuma manya ga mizimu wadde misambwa wadde mandwa era buli alirina osobola okufuna affidavit oba bagiyita n'okyusa ogunnyo ogwo ogubi ogunyo ogubi si kirungi kuwangala nago nga bagukuyita nawe wewana nago aganya agabi gagwana okubiranga gakyusibwa amanya ag'emizimu ag'emisambwa agalaga ebitendo ebibi nga bwebali ogera kitegeeza kitendo kibi ogwana okubanga erinnya olyejjako omusiraamu tuwangala nalyo si kulwa bali kuyita nga bakutwala bamalaika bano boogera amannya amalungi ge babadde bayita omuddu oyo nga baddamu bali aba babuuzizza hatta yantahu biha ila samai dunya okutuusa hatta yantahu biha ila samai dunya okutuusa babeeramu eyo embeera nga bababuuzwa ani gwe mutwala naye ku sipiidi ey'ekitalo okutuusa lwe batuuka ku ggulu eyo erisooka فيستفتحون له نبسبا okukkirizibwa okugulirwawo nebasaba bagulirewo amakulu buli gulirika bali kuuma era nga bola bannabbi sallallahu alaihi wasallam bwe yalyagira ne jibriru mu isra'i wal mi'raj buli gulire batukangako bababuuzanga jibriru yennyini bamubuuzanga ani gwe ng'ate bamumanyi nti jibriru waman ma'aka olinaani nti nine muhammadi bamukutumye omutwala wa nga tebakumukkiriza kuyitawo okujja nga bategedde wajalaga kati no ne guno omwoyo gw'omukkiriza gwe batwala bwe batuuka ku ggulu eyo ey'oku nsi bamalayika abakuuma bababuuza basaba okuggulirwawo bano abatwala omwoyo ne tusaba mutuggulirewo fayuftahu lahum ne babeera nga babaggulirawo bamalayika abatwala omwoyo
فيشيعه من كل سماء مقربوها إلى السماء التي تليها ولوبرونجي ومو يوغو ناكا ووا كاغوليكو بملايكا بسانجي دومو غورومو نبوبا ويلكيراكو كوبانا باباتوالو مو يوغو باكا اوكتوكا كوغوليدي اريبالي داكو نبوبا جندا ويلكيراكو كومودو ومكيزا كوبانجي بانجي وكاتوكا كوكتوكا كوغوليدالا نيو بانجا ديني اوكتوسا النبي صلى الله عليه وسلم بغامبا حتى ينتهى به الى السماء السابعه اكتوسا بمتوسا كغورو اليوم سامبو فيقول الله عز وجل الله ناغامبا وكتيوا اكتبوا كتاب عبدي في عليين موانديكي اكتبوا شومدوانجي مو عليين اشفو عليين abamanya abambagamba kifo kye kisemba yokubere kya waguru muguru eyo musanvu abalabagamba kifo kiri wansi wa arshia Allah ekifo ekyo kye kiwandikwa kye kitekewamu emyoyo gyabakkiriza ebitabo byabwe awo ebiterekebwa muwandike kitabo ky'omuddu wange amakuru mu bifo mu bitabo by'abantu abakozi b'obulungi waidu وعيدوه الى الارض بممرا اتو مويو غوي ممزيو او بامغوزيو مونسي فاني منها خلقتهم وبانغا موسومو من نباتوندا وفيها اعيدهم الى موسومو من غندو بزا ومنها اخرجهم تاره الاخرى اتيرا مقبول موسومو موسومو متكا من غندو كوباجا اومروندي اوملالا قال نبينا غامبا فتعاد روحه في جسده مكسيري شموبانغو ويكتارو وموي وغوي غوكوميزيبواو مبيريغوي مقابودي وبابا مزيسي غوكوميزيبواو مساويو وبابا مزيسي نعم نعم مبكى صلى الله عليه وسلم أغامب مكسيراكو وميو غومونتو غوكوميزيبواو نغودي زيبوا ممبيري السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إرانا دامونا تكيرا ورتكيرا وينييني غاو تفادي تكيرا نتولي مغلام بنو ويسينا غندو كدامو كرو تكيرا غالي مشفو شانجاورو كمانيا أدمنا تجيرا تقول ما حديث دلالة أنس بن مالك رضي الله عنه نبي صلى الله عليه وسلم تقول قال إن العبد ومد إذا وضع في قبره رمتك مونتانا وتولى عنه أصحابه مكوانو جيبا مولك الدكون بطانكو اكتامبلا نباقين دا نبي قال وإنه ليسمع قرع نعالهم أتانكو كوريلا أتانكو كوريلا وكوكونا كوينغاتو زاوي ngabasimbula bavaawo babo muzika omoya mukuru guba gumaze okudda ngazze munategeera atandika okuwulira okutambula kw'ebigere by'abantu
ngabavaawo ngabagenda naye embeera eyo y'emu ku mbeera ezikyasinze okubeera ez'entiisa mu bulamu bw'omuntu era kyobola bannabbi sallallahu alaihi wasallama bwe baalinga bamaze okuziika omuntu yenna yagambanga bassahaba istaghfiru l'akhikum bannange mwegayireko Allah nga mumusaba asonyiwe muganda wammwe واسألوا له التثبيت استغفروا لأخيكم واسألوا له التثبيت إلى مسابي الله منيوزي فإنه الآن يسأل كبان قصاوينو أجندا كبوزبوا إلى عثمان رضي الله عنه عثمان رضي الله عنه صحابي الجليل يالينغا كابانيو بيروزانغا إساوي قبري ebamugamba Uthman oluwoza ebintu bingi n'otukaaba naye kabuli lwaki okaaba n'oyitiriza n'otuka n'okkogga n'abagamba nti kabuli nyumba y'omu ndaba nti bwe mba mponye ebizibu by'omu kabuli fama ba'dahu aisa ebiddako bigenda kubeera byangu ndaba bwe mba siwonye kweyo essaawa ebiddako biba bigenda kubeera bizito kubanga nyumba y'omu kitegeeza ne bana abava okuziika abakoona koona obukumbi nga babujjako ettaka n'ebitiiyo omuddu bwe baba bamaze okumuteeka mu kabuli abawulira ate olaba abawulira bigere ebyengatto okukoona kw'engatto nga bavaawo kati ate olaba abakoona abakoona koona ettaka okulijja ku bitiiyo oba okulijja ku nkumbi mimbabi awula okubanga awulira amaloboozi gaabwe era nabbi sallallahu alaihi wasallam ahadisi nyingi nnyo ziyayogera eziraga nti abantu bwe bamala okuteekebwa mu kabuli omwoyo bwe gukomawo baddamu ne bategeera era lumu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yatuuka n'okumubuuza ya rasulallah kyogamba tuddamu ne tutegeera nga bwe tuli saawa zino nga ndi mulamu bwenti n'agamba kahayatikum lyawm nga bwe muli mu saawa eno nga bw'otegeera kati bw'oddamu okutegeera n'oddamu okutegeera ng'oli mu kabuli Umar yawulira ekyo naga ya rasulallah okuva n'olwaliro omumwa gwange kanguteeke kufulu kanteekeko ekufulu ku mumwa gwange bweba embeera bwetyo bwegenda okubeera nga nziramu nentegeera nga bwendi kati n'agamba kateekeko ekufulu bimaana abeere nga tayogera kigambo kyonna okujjaho ng'amanyi kijja mugasa kwolwo olunaku kuba lwe lukyasinze okubeera oluzito mu bulamu buno obw'ensi lwe lusembayo bwe lukwanguyira n'ebiddako bibeera byangu bwe lukaluba n'ebiddako bibeera bizibu nnyo era omubaka alayhi ssalatu wassalaamu kyobulaba abasajja abashiruku abanene bakaŋŋaaŋa bwe baabatta mugazi watu badiri nabbi sallallahu alaihi wasallam yagenda ku ntaana zaabwe yagenda ku mirambo gyabwe bwe baali babayiye mbinnya nga babaziika ng'ayita omu ku omu amannya ngamugamba owange gundi mutabani wa gundi had wajadta ma waada rabbuka haq osiŋŋanye nga allah kyeyakulaganyisa kyamazima okutuusa bassahaba bwe babuuza nabbi nti ya rasulallah abasajja boyogera nabo mirambo maiti babaziise nabbi n'abagamba nti bampulira n'okusinga mmwe wabula enjawulo eriweeki tebasobola kunziramu naye buli kye mbagamba kati bakiwulira bawulira n'okusinga mmwe buli kye mbagamba kyonna bakiwulira naye enjawulo just tebasobola kunyanukula ithan hadisi endala eraga nabbi sallallahu alaihi wasallam yalaga nti abantu abali mu ntaana abali mu kabuli bawulira ombaka sallallahu alaihi wasallama yayita ku bantu abali mu kabuli nga babonerezebwa omu ng'abonerezebwa lwa musulo yayita kuuma musulo gwe omulala yali abonerezebwa lwa lugambo nabbi n'amanya kyebaliko alaihi ssalatu wassalaamu era n'atuuka okumenya ekiti ekibisi n'akiyuzaamu emirundi ebiri ekimu n'akisimba kuno n'ekira n'akisimba kuno nabbi ne bamugamba ya rasulallah kyokoze ekyo n'agamba obaolyawo allah jabbakenderezaako ebbanga lye binaamala nga bikyali bibisi hadisi endala eraga nti abantu
abali muntana wabera yobulamu wenja ulerobu genda maso na biyaganti laula antatadafanu singa sikutia ntitemuge muinzo butada yoku zikaba namwe la da'autu allaha narisabi Allah ayusmi'akum ma asma okuba uliza chempulira ishiri muntane na ye nabi ati anti webachi tege ilava tumutunama ye chigenda masa umukabuli tasobola kudayo kuzika muntu yenna tasobola era ekyo okukuulira ffe abali n'abalamu ebitonde bibiri Allah yabijjako okuwulira ebitambula mu kabuyi abantu n'amajini n'ebisigadde biwulira ekiba kigenda mu ntaana mu maaso n'olwekyo omuddu omwoyo gukomawo ne baguzaamu mu mubiri gwe bwe bamala okuguzaamu faya atihi malakani bamalayika babiri ne bamujjira bamalayika babiri ne bamujjira fayujulisanihi ne bamutuuza okutuula kwennyini nga bw'okumanyi fayakulani lahu ne bamugamba man rabbuka ani mukamawo ani allah fayakulu rabbi allah omukkiriza abadde omulungi addamu n'agamba omulezi wange ya allah fayakulani lahu ne bamugamba ma diinuka kyekibuuzo ekyokubiri ebibuuzo biri bisatu oba ekisemba ekikkaatiriza kyekiba ekyokuna naye teri si bibuuzo mukaaga nga bwe twasomanga edda ebibuuzo tebibeera mukaaga ebyomukabuli bibeera ekinene nnyo bina byebibuuzo ebibuuzo bamukabuli abamanyi abamu bagamba bisatu naye nga ekyokubiri bamubuuza fayakulaani lahu ne bamugamba ma diinuka obadde wa ddiini ki gyokkiririzaamu fayakulu diini yal islam nagamba eddiini yange ye ddiini ey'obusiraamu seka bibiri gyeyagambye eddiini y'emirembe gyayagala ne mukabuli si bwe yagambye ne mukabuli ayagalawo miki mirembe nam fayakulaani lahu ekibuuzo ekyokusatu ne bamugamba ma hadha arrajulu alladhi buitha fiikum omusajja oyo yatumibwa mumwe omwogerako ki kikyo yogerako oyo omusajja yatumibwa mumwe agamba naddamu fayakulu naga nti huwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ye mbaka wa allah fayakulaani lahu ne bamugamba ekibuuzo ekisemba ekyokuna wama ilmuka ebyo byonna byoyogedde byozeemu wabimanya otya wabitegeera otya fayakula agamba nti fayakul nagamba qara'tu kitaba allah nasoma ekitabo kya allah quran olaba nti obukulu bw'okusoma qurani emigaso gitandika ng'okyali mukabuyi agamba nti fa amantu bihi nekikkiriza wasaddaktu era nenkakasa fayunadi munadi fi ssama akayogana kukaba kakyagenda mu maaso bibuuzo babuuzo no bwayanukula babuuzo no bwayanukula omukowoze n'akowola okuva mu ggulu ng'agamba an sadaka abdi omuddu wange ayogedde mazima fa afrishuhu min aljanna mumwalire mujjana wa albisuhu min aljanna era mumwambaze engoye ez'omujjana waftahu lahu baaba ila aljanna era mumuggulirewo omulyango ogumu ku miryango gy'omujjana aba akyali mukabuli ngaebyo biwedde bamuggulirawo omulyango n'alengera mujjana era mu riwaaya endala bamulaga ebifo byombi basooka ne bamuggulirawo ekifo ky'omumuliro namugamba ekyo kiraba kibadde kifo kyo senga obadde kufa oba kufa ng'oli mukaafu yakaafu walira allah oba oli munanfuusi wa amma allah akuwanyisirizaamu ekifo kati kino ky'olaba eky'omujjana qaala agamba faya atiihi min rawhiha n'atandika okufuna akawoowo watiibiha akava mu jjana wayufsahu lahu fi qabrihi madda basarihi ne bamugaziiza ne qabuli ye ne bagigaziya nga amaaso ge bwe gakoma okulaba qaala n'agamba nabbi wayaatiihi rajulun hasanu lwajihi mu kiseera ekyo omusajja n'ajja ng'atambula adda gyali naye ng'omusajja oyo ayina ekyenyi kirungi hasanu thiyaabi ng'ayina n'engoye nungi nnyo njeru tayibu rih ng'ayina akawoo kalungi nnyo fayaqul n'amugamba abshir billadhi yasurruka sanyuka
نيشو نبلي تيوكا كاسيش كوا السنو هذا يومك الذي كنت توعد نريرو نقرو لوبا دولا غاني سوا إبانغا يونا فيقول له ومفنا الدم نابوزا ويمسجى من أنت غواني فوجهك الوجه يجيء بالخير يشيني شو ngachenyi mu byenye birete birunji ngachenyi mu byenye bijjane sanyo fayaqul umsajjo namdam namganti ana amaluka salih nzemiri mujo emirunji jo badokola kunsi fayaqul rabbi aqimisa warabecho asababu sabiddu wata ya allah kiyama kituke ay allah imirizawo enkomerero hatta arujio ila ahli ngende yabantu bange wa mali neri mali yange kala gamba ade eri emali ye bimana mujanna waliye mujanna waliye mali kitegeza buli kintu kyonna ekirungi ekisanyisa omuntu alladhi kullu ma yamliku al-insan ghaliban yusamma malan fi lugha buli kyonna omuntu kyayina kyakozesa kyaganyirwamu mu lulimi Waarabu bakiyita ki maali kyobulaba n'abakyala oli agamba nti nakuyiseeko ng'otudde neki ne maali yo nesaagala kutaataaganya lianna hadha arrajulu huwa alladhi yamtaliku au yamliku hadhihi almara'a nogamba maali ye kati nuno asaba abakyala be ahli abantu bange wa maali ne maali yange amakulu afune buli kirungi kyonna kyaba de araganyisibwa نسأل الله أن يجعلنا وإياكم منهم سبح الله أتتكي موابو كبانغا أغبو يمتكي قوابا أنتو أبالي كونسيكو نابا سوكا بيبابا فودي نغبا كيريزا إيو بيبيمو كبيبيراو نغا باغيندا وكجيبوامو يميويو إيو بيبيمو كبيبيراو نغبا توسي مونتانا زاوي شنو بيشوكو بالمحاديثينو نبي صلى الله عليه وسلم يبانيو ميزا ate afudde nga mukafu era okuva malaika lwezitandika okujjanga agenda okuvaamu omwoyo kiki ekibeerawo tujja kutunuulira ekitundu ekyo omulundi omulala wallahu ta'ala alam wa sallallahu wa sallama baraka ala abdihi wa rasuli muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.